Abange muli mutya, kansubire muli bulungi, mwebale kunfollowinga. Era mbasaba munfollowinge, bambi munfollowinge, munfollowinge. Olwaleero tugenda kutunuulira ekikaka. Omwana alina amaaso agayero, ng'amaaso gayero. Kino bakiyita ekikaka. Ojja kumenyako ekipapajjo bibiri, obisse ku ntamu, obifumbe. Omala okubifumba, obikamulamu amazzi. Amazzi ago n'ogawa omwana n'anywa. Omwana w'amala okunywa, muleke ojja kulaba nga waliwo enkyuka. Amaaso gajja kutandika okudda bwe galina okubeera. Omuntu alina amaaso agayero buba bulwadde bwennyini. Mwegendereze nnyo omuntu aba alina amaaso agayero, abeera n'okufuka nga kwegamba ebintu biba tebitegeerekeka. Naye mukwana ekikaka kino kiwonya ekirwadde ekyo. Mukitegeera bulungi. Ngenda balaga ku ddagala eriri wano olwaleero. Mbaagala nnyo, kambalageko gwe wenna ali olubuto. Nga musisa ayise, olubuto olugezaako okuvaamu. Oba nga musisa omuwulidde, kiki oyinza okukozesa? Tutambula. Kano mukalaba kano. Kalinga kyayisubi. Nenga tesi kyayisubi. Gwe mukazi yenna ali olubuto. Nga musisa ayise olubuto oluvugamu muganda wa. Fumba onywa amazzi gano. Tojja kuddamu. Tojja kuddamu. Ufuna buzibu obwo. Tojja kuddamu. Nkyabalaga ku ddagala. Nkyabalagira. Nabaga amaze wange eddagala. Kati kano. Lino muliraba lino. Lino nno ddagala abasinga muyinza okulowooza muddo. Naye mukwano lifumbe. Fumba eddagala lino olinywe. Ojja kuwona endwadde nnyingi nnyingi nnyingi. Kawonya endwadde omuli pressure, omuli sukaali. Kwagamba oba katunulidde oyinza okukanyooma. Kyabika mukalaba obuwanvu bwako. Wano kakuliridde. Ninawo eddagala lyange lingingi. Nkyabalaga. Kati tutunuulira omutabaganya. Abasinga mulina ekimuli kino naye temumanyi mugaso gwakyo. Ekyo bakiyita omutabaganya. Gutabaganya ensonga zonna. Wayombye ne bossi wo. Olina atali kwagaliza. Emisango mu kkooti kwegambanga. Emisango mu kkooti giringa misango. Oyagala kukakanya misango. Guno baguyita omutabaganya. Ne bw'oba olina musango ki mu kkooti, oba olina musango ki, ng'olina omutabaganya guno. Mamanga omusango oguwangula gwe wenna oba taata wange. Omusango oguwangula ogukozesa otya? Funa omutabaganya guno. Funako abasinga bino mulimu birina naye muyinza okulowooza nti nno oba ki? Aba mubikola nga decoration. Mubikola nga decoration ne mulowooza nti nno oba byamalala nedda eryo ddagala. W'oba olirina ewuwo eryo olina eddagala weesuneko. Kati ogenda ddikozesa otya? Sala funa akasooko. Salako, yawulamu obuntu bw'omusanvu. Bw'oba ogenda ku mulimu ng'olinayo omusango gwe wazizza, tandika okulyako obuntu. Libulie, amasanda gamire, tebulina buzibu era tekiyuzizza. Ntera nnyo bukozesa era tutera nnyo biwa ababa babyagala. Bw'oba omaliriza obumu buba muntu munaana, obuna buteeke mu nsawo. Obuno obulie. W'oba ogenda mu kkooti, kwata obuntu buno obuteeke mu nsawo, obuna obulie. Muganda wange kyonna ekibadde kiganye, kyonna ekibadde kisibye, ng'olina omutabaganya. Kale ne bw'oba weewaana otya, ne bw'oba beewaana batya, omusango ojja kuguwangula. Oyo yenna mukama w'akuli bubi, ojja kuwangula, ng'ofunye omutabaganya guno. Kuba omutabaganya y'ensonga. Omutabaganya gutabaganya buli ky'omanyi nti kiganye. Obeera mu luyombo buli kaseera n'omwami, oyagala kutabaganya nsonga, teekayo omutabaganya ogwo. Gugenda kukolera kyonna ky'owulira ky'oyagala. Omutabaganya gujja kikukolera. Mbaagala nnyo. Mwebale kunfollowinga, musigale nga musubscribinga eno channel ya Fair Senga Shifra. Tukola ebintu bingi, tulagirira eddagala. Oyinza otyokola okubeera ewaka onookola eddagala. Lyonna ly'omanyi nti nno ddagala olikozesa otya? Abaami abali eyo nga tolina maanyi ga kisajja, ngenda bbaweerezaayo. Kiki ky'oyinza okukola ng'oliwuweeyo okubanga amaanyi g'ekisajja gakomawo? Mwe bennamba agala nnyo, mbaagalira ddala. Mwebale nnyo kunjagala.